kakati Nalungu wange yebale kale sebo mkomyo ntalo zibadde nyinji nyo odota mzee yotuse obubi kwa sente mchagenda maso sente zupigo sente kusembi yonga ya kuchagenda maso bachagenda maso na ukuba sente mama wange sente ane ba sente mtufu yesi mumanyi Mzee unachakulu milizo kulia sente Zesimuna obubi rana kula sile mubi Yebu achinte kakecho obubi sawa ya kakati obukuru Ok Ndavi dadalanga mpaa iliza Kakati njaga tutuna nabu nyi bolume tekeleze songe zili wano Echisoka chavyo na Mwanga mate mahaga nugaveda mu Abantu Bana Tuvera mbana Kati tukatusoka tupite ite mko kumbeja jimu kula chi Jimu vera mu wano Tutandikira buwe tekeleze obulu nji wano Ula wano mzee Mwani muna na gani hao sigaro Kusaa za linga musambu wano Wano ni mbeni ngitebo utitudi Umuata kukila Walo kuba wachi Emele iluwa Mwende isha maliza kwa wano mbeni mbifu Tuna hafungo kubobeta Mwende isha inda kubi ya kubobi mbeni isha inda Umami ya gena kudano na tuwalichi hapo Yakati uwedo ukulachi Omenda chakola kwa ene bitu. Bichi byokola yona yogera abebega bebenzi. Yango gendo funde mamangu. Yango yakukwa kubanguzi waro. Yango gendo funde mere. Ngomiskas kenviri mwemere ddo kujja. Mere yali ddo kujja. Kolo atene sente zali zibuze ngatezi tezi. Tezenkana kale tezi zo babazi mpadde ngatezi wera to mwana mugambo kufu. Kati obusungu bwava ku sente. Nobusiza kwa osigalo. Amukuba Yamukubaye. Okitege? Yamukuba. Omusajja buwo obulabe bwekinako. Omusajja agenda kudaanayo. Mbwe kati obwedde okola gyoki? Agenda efumba emmere. Kulya nga kikutamye n'okutaka. Kati oba akamala omukuba n'omutaba nnajja. Naye n'asaba emmere. Mirembe! Mirembe! Bwe Mirembe! Wanji? Ati mba ntuuse. No ozama njagala eba mmere mmere mbadde ebaleete ebadde ebulamu ko kati zero sawa mmere mbadde ina byemalirizaako nga njagala nsoke zero sawa mmere sawa zigenze gendo ete mmere mmere tenajja mmere tenaba ebadde ebulamu kati ni gumikiriza mu kedachika ntono nye genda kubeyo unja kuba nafudde dda zenamanyira okulira mbudde bade bakigamba nesaka kungumikiriza njagala mmere Kuminkiriza mukatini egenda kuba mmaliriza nti kuletera emmere. Emmere tenajja. Enatera okuba. Nja kusamba. Nfuna. Era nama yamusikasikanyiza wali. Nimanya nti obukambi buli maka buno. Maama afuga n'omutabani akola ki? Afuga. Afuga. Era kye kimu yamusaba mmere. Lwakuba ate gwe wasanga omutabani n'omuduumira n'omutabukira obulala mukola ki? Ningamba weewaawo kale gwenza okwamukuye kubaganya ennyinimu. Nja kusamba. Kusaba kirale ndakusaba bale mubadde chi otana kumba mezo sawa mkana kumba kati obadde omukira cho mwana amandi agala kumuto enjala enjala bwe mwana amandi agala kujjo mwana enjala ndakira abasoro akubaita na kusaba mweso yire aja kumba aja ni mwe mwe jamu ya mweso yire mwana tamruge lobo fa ya fa mama mwana mweso yire mweso yire gara wa masiba chi mama nawo nyigira bwe yaje okola byaza musango mwana mweso yire mweso yire Nechi kwa kumwana mkuzee checho Ebigo bia kasukira usigala sibiru unji Aringa gama tika na makagage Daine checho Kache Omwalo ono Mirembe Teyari mubi mwenda mle kamwali babi Mwino mutabani Yasara wo Na alinda tata nada Ewaka Tata wakoma wo Ngana nguo kumwenye mwena mwichi Kwa kizibu kini Chakula madeni chitegese ga chitadi wali
Kunsimbi muzeyi uyo ngula bujja ne sente zo zali mitwalo 10 sibwe chali muzimwa ibaga motereke sente nalitereka bulaga motereke sente mchala wanji mwana anti akasente kamu nabadde nkalenze manyeze bwe nkakola ebyangu obimanya ngeri gye nalukutereza ko wano tewasibyewo Kakati, uchimanya ebyange byonna nkwasa gwe. Akasimbi ako mbadde njagala okatereke bulungi. Nga bwe nkakoze situddeko wadde ki. Era bonna banjagala nja kujja nkugambye nti nzigiraako. Obeeza okulinywamu kasooda, obeeza okunywamu kanankani kange kali eri. Kitegeera. Kati gwe katwalo katereke. Weebale kunneesiga mukwano. Nze nkwesiga nnyo naye senga bonnesi bwe nkwesiga nawe bonnesiga. Era nkwesiga nnyo mukwano. Weebale nnyo weebalire ddala. Amin. Genda okateeke. Waita akaseera. Akatali kawanvu. Weetegereze wano bulungi nnyo.
muzeyi yenyini yajja nakugamba mpa sente Nalongo Nalongo mwanyi sebo soko je mbadde njaga ku sente ezo mpeke emitwalo nga etaano Sente. Ate nga tozina. Ebya sente bizibu. Ate biti. Sente nazitadde wansi wa boxi naye sente sizirabako. Twali abantu aba. Omukozi w'omutabani tewo sente nazikwasa. Naye nzitwala nezitereka wansi wa boxi era tewaliwo muntu yenna ndaba. Saagala kunkyankalanya. Kenzi jamu ingatwe zino nanyingira munda eyo genda kundaba njagala sente. Nange sente ngezezaako zino nyazimbuze simanyani yazijjewo ate nga nazitereka bwomu. Kati zaale SMS nti yazitutte. Simanyi nange. Nalongo. Saagala kunkyankalanya. Sente onesiga nange ninsalawo nenzitereka bulungi naye sente ngezo zino nyasizirabawo. Simanyani yayingidde mu nyumba natwala sente. Amayembe nti gegabbe sente muno mu nju. Simanyi. Nalongo, njagala mbuli sente geziti. Sente mnyumba teziliyo, sente mani yane emye, tewali sente. Agati sente sima inje zaalaze sawa. Njagala sente, Nalongo. Sima inje zaalaze sente. Njagala ujiyo sente jiwazutani. Sente sima inje zili, nange naziteleka, na inge nzo kulea. Dulewa dewe kwa samukozi, dewe kwa somwana. Kati njagala sente. Sente sima inje zaalaze, nange sente nazite. Kwa sente uzipa na inzo koze sako. Nsobolo kuboru ya marusu na kwa kwa jiwa kuzaala. Obo nanga buerere. Kukami njagala sente. Sente sima inje ani ya zitute. Kwa mnyumba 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 yembe sima inje. Saro ngo sima inje watani kukwela kukwela. Mpuli rechi mtumumo mpande sente zaani. Sima inje sente jezili. Kati abantu mbale seri mba kumba mbatete kukuli mba gamba ndeta sente. Kati nabali yeba nizi. Kati nzeba kori rechi. Sente sima inje zili. Nalungu. Sima insente jezibuli denange na ziterese bulungi na sima insente jezibuli. Kukulani mbade sagara tuwa na wana watu sani ngeo yeziru wa kufu. Njegera chi. Sende sima inje zaabuli de. Jampu kinende. Nende sende sima inje zaabuli de sarungu. Mbade. Ita ufu. Sende sima. Sende sima inje zaabuli de. Mbade njegera sefu. Sika mbola mbola nawe. Sende sima inje zaabuli de. Sende na ziterese. Uwe nao. Anange. Uwe nope sefu. Bwagendo zikiwe la zisanga yo. Sazi sanga yo. Mungu chogendo zinonya yo. Era yali mukambwe nnyo kususimbi. Akati, omwami ono. Bulijjo onoonya omubbi wakyo. Wa sente. Nga tanaba kukugamba nti ki? Leeta sente. Weetegereza akatambi kano akaddako. Oyo si ye mwami wa gy'alabiriza. Wuuyo. Kakati bwe yajja n'emitwalo kkumi n'azikuwa. Ye ninga omusajja ono omusajja omuntu munagu ono. Gwe gwali ng'omuzeeko kuvadda nga kuwa sente lwati? Kuvadda nga ntetesa sente. Bw'omala ozinoonya ne zibula? Ozinoonya ne zibula mu lulyo. Kati omukulu y'omu ono amala okkuwa sente. Oluvannyuma akomawo. Muzeeyi, wali omaga amagole onoonya ki? Anali nonya ngwe zangu za kwambala genda okolera mwakusa. Anti njija ndabo jo magama goma. Omulaba amagama ga. Mulaba uyo. Nalongo. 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 Nalongo.
Narongo. Narongo. Engoye ezo zibeera mu kisenge kye watereka ssente? Nedda ate ndaawuyo abikula ekibokisi we nnatereka ssente. Kati wuuyo paka mu kisenge. Wuuyo paka mu kasawo mwe wateeka ssente mu kibokisi. Si yeggwawo. Ate oyani? Baana be, ngamba kati kimu,
nina kikubuulirize naye tobaako kyokigamba yenna era njagala akasente kamu ogende nako ekyo kuziba mumwa nze nsirike tobaako kyoyogera era yensonga lwaki nsazeewo okuwerekera ojja kubaliramu eyo kati ensonga ezinga okubeera enkulu toyagala nkoleki saagalaku omumwa gwogusirise kakadinga kalamba nakampa olina enyumba gyozimba gyeri enyumba gyozimba nanti egyogizimba sigaanye yagyogerako wuyo akulopa ennyumba gyozimba era nakakasa nti musajja omubbi ono omugwagwa olengera emimu emibbi n'amaaso ekitegeeza ge obadde okimanyite omukazi ye mubbi nkimanyi era obwo obuziga bwabadde yeekaabyakaabyawo buno kafeero bwe yayimba obw'ekirogo akaaba kwekaza naye bwe kisirikire kibe kyama kyamufaaba era nti ndi mu ntegeka yakuyita omu ku mwannyina eyamunkwasa kale kyetanakimanya nti nakikola ki tiwakimanya nakitegeera kati gwe kyensaba sirika kale tewali buzibu kakati njakusirika njakusirika tulabe bwana wetagisa okwongera ebirala nja kuba nkola ki nga gwe kituufu oba okikoze eki kitegedde kale muzeeyi kalese kati eŋŋende kalese njali enjolekere mu kkubo genda okola egya gavumenti naffe katusigale wano kale wuuyo yaŋŋamba gwe mubbi wa sente ze si wuuyo okukolaakulumiriza nze simanjanempaayiriza omukozesoajja kunona gyazijja gwe zino sebinakoli mubbi bwotyo newekaza kati eribiribera munyumba munoaswaza mubantu soka otule manyi tula obusungu olina bungi nesoko kakkane kirabika kibbi n'amaaso gonna laba bwatunula obubbi naku nempolereza nempayiriza omukozi eribbi riri mu nyumba mutulimambira kikyonoonya kati kyalina kyomusobola gwe maze okuzuula oli mubbiwanzijiridde ani afuluma gwe oba ofulumanzenkoye ebintu byonsinabakubbakusenteagula mayembe gegali mu nyumba muno negatwala sente zesimanyisente naziterese bulungi salongo simanyi yatutte sente njagala okola ekintu kimu okubire omwami oyo omutabaganye tukubire ema je asobole okukwasaganya ensonga zino kuba nze nkooye ebintu ebibba sente mu nyumba kunsibaganyako nogaba nti nze nziba sente ate tubeerawo babiri
obereri salongo ko enago okumpita omubi sente naziterese bulungi kangende netesimu marokubira ema kyekikudusa mbifuddemu kyekikudusa munteka obuswago obwerero lwacho duka sikwane kwaze kino atula tutule bado inakola echo nda tulanga kupeleza bakala kunsasuza kino tulanga kupeleza bakala na kuwa sente zanga sina buzibu ane kama mimi ane tuli tuli mzima tonduka sente za alizo za za koma wewe koma wewe tuwe koma wewe tuwe sivikenda kwa kunyane kwa yaka kwa sivikenda nyama mze mbikoye mbikoye bada chichuma wewe tuwe koma wewe dawali tula dawali tege mwase vintu byange mwe eh dawa makwe tula sine munyo nonere vintu dawali ndakano Yakana kusembeleze. Kusembeleze wa. Tura. Tura. Anti kwa yaga. Ne munyononere bintu. Tura. Tura. Mwana wangu wenkwagala sina buzibu. Mwana kunyononere bintu. Yakana kumeta zuro kukakafu. Sina buzibu. Tuchagenda maso tofayo. Simu yino njirese katukubire MJ amalize nsonga zino. Niko yokubito mu. Gogo mukubira. Ze sina chengena mugamba. Anji kakana. Halo? Emma, uliko ruda wa. Tupate tukweta agawa na mmaka. Nisonga za sente zitabuse. Nkoyo kumpito mubi. Jango otutase. Salonga ya gara kunzi tila mnyumba. Kulia Emma zesonga zinozita mye. Nkoyo kumena anonga mpashi za mudi mubi wisawa ya mwako emota. Samsa ya gara kunzi tila mnyumba. Amakago mno gali mbizi obinje ngabo ochulira omutaba ndi gomulira nira bachimunkoze mumfuse vuzetsa ekotia tatulaga mbibwa kakala bino sinzi nabikola kuwa ndi kulira bintu byo Kasino kula ba. Kani nami sani somba sanga. Oh, Emma sani sokula ba. Kani. Nami sani somba sanga. Kale. Ina kusi. Ina tuya kusi. Uji wacha. Kusi. Ola muga machi muzi. Ola muga kuto kuto. Uji barike ni. Kresi. Ola uji barike ba kuya. Tuji kula. Ola mpola. Era desebo. Era dinalo. Urunji nabi. Je bari kye mine. Kaso. Nalo ngukubite kuri titi akasimu chichi. Songa za makazi nsobedde. Songa zine songa za mbesta. Nsonge ze zitagwa za sente okubula mu nyumba. Mami yakwata sente na zinteresa. Nangi nenzi kwata ngenda nesteka wansi. Sente beka. Yali mtwaro 10. Ningira nisteka wansi wa kiboksi. Nindo kwetola bwenti akomye wa yagalwa ku sente muwe ko kitundu nga nonya sente sizira. Nyo mwami afukide kizibu nze sibaga ko bukyangamba wo. Nebo ntuna no netegereza siri mu bila na yakimanyi sibanga ko. Oba yagula byokola na biteka mu nyumba ne bitwala sente nze simanyi. Ema saba kunta asa ne mpulira nkoyo okumpita omubbi. Mwami bulisa wa pito omubbi. Muzi. Ne songa zili zidia. Na songa. Magena ne nkole iyo. Nifuna yo busento okutono. Njala wange nga mwesi. Uli ye kwasa. Ne songa zili ze wali mwe mabege. Ye kwasa nga. Nti omukozi. No omuvubuka wange. Mutabani. Mpulida. Tibe ba basento. Neko utwali waba. Mabidi. Mkwasa sendi. Mkwasa tereke. Niku nabandu sizo kuzaga. Mienda kujia. Tenga kutu ino kujia. Chipezo kula chini. Ezo kujia. Ezo kujia. Nyo mchalo no. Mwade tu inaka meeting ya uansi. Tukuma u. Anizijaba nange mbale seri waga. Tuwete mye sendi. Tu ino. Kulema ino kuwayo mtema. Tuka wano. Mga mamba kusini. Tiyate sendi tezi kula chini. Sisi ya. Kakati ni nebuza
tuli yega na disente si yazibuza kati ya tesa wa yaliro tubadde mu babiri abana tibaliwo no mukoza baditali agamba disente era tesikora chi tesiriwo kati gwe ompa magezi chi era na kino kya kuyitidde ndabanga kumalira obudde kubanga nze chinzi ate kati byatanze okwogera nti ngula ebintu nakula ebyokwola kiyinza n'okunzijako wali anti kati nange simanyi kyakwogera kubanga era watuukidde okunkubira essimu ankubidde akaaba kiraga kusumbuwa mulwanaganye n'okubakimanyi emanyamba kuba ndibubye mu nyumba ndi ku muliro ndi kukyokya gw'olaba oyo lwa ssente ate nga ssente sinazitwalako naye nga lwaki ssente batabulotuka ku ekyo lwaki zibulira mu nju kyeneebuuza mwe abantu abatali tibwendayo essomero wano limukuuma tetulina baana nti baana abato nti abaana abato be bemakula ne bazitwala ye omuntu omukulu n'atereka ssente n'esiga n'omwesiga ate yena atakwesiga kati wenkuba ono mba mukyamu ate okuba kwaki afuna okutegeera oba tibasobola mubuulirira waabwe nti omuntu tewemakulamakulasente sinabba ku ssente tompayiriza sinabba ku ssente omuzeko okwemakula alabika yakulina kakati bannaye bintu byo bizibu naye ekyokumukuba kuba endekala gyekanyemu ku ssimu eraze nti waliwo kitagenda bulungi wana waka ebintu mubizibu sibitegeera kati abijjewo kati ye kati mbadde njagala okole ekintu kimu fuluma sinagendaga kuba siri mubi emanyamba atya muze nagula ebyokuulamu siri mubi sinaba kubba ku ssente ema ne bwontumya ndayira okudda ku bbeerera nnyabo nze siri mubi sinaba kubba ku ssente ojja kunta onanga bwerere siri mubi sinaba kubba ku ssente sobokakane efujjo tusooke tulireke tiwali fujjo wano lya mukoze kale ku lwange naawe onto omukyala tomukuba Enze siri mubi. Sakuuliza kululye. Wampuliza naate ku kino. Kane kuluno mpisa. Okimanyi nti nswadde eri gye nnayo senga ngambye abantu nti ngenda kuleeta ssente. Simanyi kitwala ssente mu maka muno. Muzeyi nako. Nyamba. Kakala. Ensonga eri emu. Nolaba nasutu n'essimu yange waasi. Tulakwata ne mukulwanagana. Soko kakale. Kakala. Sere mubi nyamba ema nyamba munange nyamba uyo era bwati bwabeera nga nkuba buli ssaawa onfuna tekigenda kugasa ekyokubeera nga tuli mukulekana bulekani wano onfuna sooka okiwemu obudde beera mukakkamu tulabe ekyokkola owulidde ensonga tujja kuzitereeza tutegeraganye bulungi onfuna muzeeyi essimu yo gikubye okutta kaseera kyakkola kati ona ogisasulayo nfuna naye tusoke tu mwenna mutambule mubi kale asoka alindako mufuluma mutambulelindako lwaki sente kutambule tuka ku ekyo sente kyogambe esinga abaana bozadde maka muno ema eyandeeta mumaka muno tusoke tulo tunonyereze ku nsonga eyo muzeeyi tunonyereze ensonga ebisa sente maka gano leka kubeera mukambwe bwote siroza nayinza toka okubba sente ku myaka gino ngaakuze ebiseera bwolina sente nyinga teyazibbanga lwaki abbaba n'obutini nga kasa amaka gano agazimbisa ssente era wali baddeko omugagga ennyo n'okusinga wano lwaki teyabba ku nnyingi ezo nayeakyokobudde ekyo tekigenda kugasa okitegedde tekigenda kukuyamba tusoke twewemu obudde tulabe ekyokkola oba kikwetagisa musawo omuganda tujja mufuna nti nga ngenda mubyabongo anti atobenze ekibba sente kibuze nze ate onyiiza bunyiiza bankoyo okunzibisa okitegedde anti kati amagezi amange kyabuze omanye ebitebu osalawo nogawo waika kaneesaddaakoensonga zino zikususa okutegeera kale kazi ensuka okutegeera kwange naye engeri ebitu gyebibulapo ebitegeerekeka
mubera mwa abantu bana sente abana tibali imu akosi ya genda omwana taliwo embozi yemunyonyoleraga tisente mwaze wababidi kakati sente zemwe abantu ababidi zibula zitia gutochebu za keto enyume tali mbyoko tali muchi tufune wano omuntu ongamba otogenda mubyo mubyawo nando lindako ongamba ngende mubyawo ngombe mukazi gwake linda no tichiche ngambi neba njagala tulabe chokola ero byongo bitide mako nzenda akulya mubyawo e twali muzibu umayi wali kiyosa dakano gaba kanchi weyo ejembe litulo mtu ono muchifua tulabe echinzo okutiki ema gaba amageza amatufu tukole echo ema gaba wese nokubanga oli wanonga jini litola sendeza kwe imanya usungu buji deka kana saba kunsonyiwa sebu nkusonyiwa kuchi kakana nakolanga zibura eh kale tunabira bibi ni okusonyiwa echi okusonyireko mugulira kati mutandikire ko sente keje zibuze mulele za kwa kakana kusonyiwa oizo ko mulenya nengo kati leo tokenda kulia tozagala azetaga nakati enjale nnuma kati ngenenzi be nedda areka tomzo kuli makaga la kutugugende newe kakati madenga namba kwendi omchala zoko mutoko tomukuba nda chisa ah linda ko linda ko kuri amaje chisa ya nda nda linda ko nchimani ema nchimani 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 kati kakati nchimani nda linda ko linda ko linda ko soko kakani ochitegede nsaba otuleko wansi muzeyi mijolo kumi tejikuja mbeera muzikwate muzingi ojja kuzifu zikwate muzingi njia kuzikuwa mbanga chi mpame nako wakati ono mwe emili denyo nikale kamwe emili mububi gwe iye ati nangamba mwa atenze na kwe vya wongo te wali buzibu nze ngule vya wongo te wali buzibu ane emili de kururuo tuzoka tuka kane sanga wabado baibuli mwondao na chisenge change sichi sile mwyandi laide ya ndigenze na ajili eta kame musomera yoro nyiliki kwa saga anyo intu ya kumzidi ya kumfura mtu awa stani zengena mbia stani mzee stani mtide mango uli si stani kumanya chiri mnyumba taka na kare kare tutuchitua atuchijewo mzee ok tuchijewo tuchireke tuchireke tukizganiza ito tuchivudeko tuja kolo kuno nyeleza nesonga zengena zingiri ama kusinga kwa nukati tukanye zingire ema nzingire mu obusungu wenyine ah amze kandi ba dotambara no mvira ninda ko sige na kuluga no mvira maso eyo si esonga kuba mpulira ndi munyivu oyagala sente oyagala kumanya ngeje zibula sente zagala kubana ya zagala ino oyagala kumanya ngeje zibula muba togenda kulia kwe ninda ko soko mveko gwe toyagala kulia togenda kulia gwe toliye amze sobola kutambula wona wona nenyu amazi fa basajja twali wowe twali manya eretu sibe yo kati buze chibuzo tunyu amazi oyagala yo rubo kucha kumacha oyagala sente ngoba mulwanda kugamba teka wanisi tetu ina cha kulia oyagala sente kati sawa zinatanga amba te sente zimu mwana ate eche cha amazi ogende cha kwerere amazi tusina na gebi diba olimba basajja sibe bakola amazi aleke wakabi abale sio na agenda kumputa kukubona lekire kati jisoko chirike boto bogambi Boto bochogedde. Mbwe chogedde. Ngoli musajja. Ntambula mbamanyi. Wali ogenze ko mudungu. Ate idungu no. Etali imputa. Wanga muri mudungu. Ebyo si ekikulu yakala, oyagala kumanya ngere sente zibulamu oba. Sente. Ah ah, damu chimu. Enkola gye mwagala kuisa mtu manye sente. Ejo tuchirese. Tuchirese. Ejo si sobola jigo bele. Tutaka we enkola endala. Jo yagala. Ejo jindekere. Tujja kula sente bezibu. Ogena kula kamera. Tofai. Sije mwagala? Kitu wagala emu. Sije mwagala? Echo chikoi. Katinja waloka kane tukizganiza. Umukazu mwagala. Mpo mwezi oku? Ebanga ni maze na awe. Sigu wandi wa doko lini. Mpo mwezi kumu. Umukazu mwagala. Temanche mwagala. Muzee. Dabu. Soko mwagala. Mwagala ya goti. Yee. Yee. Kutu nulisa ya kuzalira abana. Omuntu nuliza bichi bichi ni atambonya abonya kati tewali buzibu tewali buzibu kati tuchiwe mbanga ya mwezi ofuna ni na sente zange sente zikwa yazimaze yo pora zikwa ompora akepo zipa zita nsokuli yo mu nyumba kati ngambani azitwara kakara kati owe mbanga tujja kufuna atwara sente zo embula ya sente jaji manya cho chindikiri tudda mukumuku gobi sente gende obula mu nyumba jingame njya kujisasulira tukizigaliza mwinaka kwati naye aha
anti kati ndi byakwewe bula njagala nze njaku sa ne mayi kwesijo kudda ekyo chief day kuzija kudde zangi ngozi leto utya police ente yagenda bula ngwe reporting ente yabuze ngwe ina banka tofayo buli jage no buza ngwe yogera ndi yachikozeje tujja kula bichokola nizo sagara kudda kula to mukubi kono mukubako ole sente togamba tugera kula bichokola gamba tujazileta njakuzileta Eh. Arekeza bo. Tegeza mukwatagana nyo ne mukazi wangu. Mulina oina. Arekati bibi. Niko bano. Omukazi oli mukumunyigiriza. Mm. Sente gwazi kola ya stereka. Zibula zitya. Yeah. Echo kubiro gatako mukuba. Fuko twakulira. Ne mateka de chikirizibwa. Anti kulira. Chitegeza bo ibuna asiko wano. Bajja kusiba. Fuko tukulide. Ne gamba chiku police. Fuko tukulide. Nga muzeya tugamba sente gwaleta ateka okumeza. Anti bo mukulide byachi. Mulemo okumanya. Tewaba okwe makula makula. Eh, ekyo siganye. Mutenda muteekawo. Eh. Abana muliwo babiri. Kale ense ekyuka. Ababiri abo mwe mukola ki? Ense ekyuka. Mwe muwa omuze kubanne yabali. Tufunze ensonga. Kitegeeza. Fa ababiri abaliwo. Omukyalo ono. Ngate gwe interesa. Lwaki omusajja ogwa kawala? Kati gwe lwaki osala ogwa kawala nga tonna uli agwa kalenzi? Anti kati zengenda kuwulira. Ogwokulemye. Ogwulidde. Tewali buzibu. Gwe ngambye buli sente gy'oli ajja gy'oli gy'okompirininga konti ya jibba. Jage ndo kubo kuvolo alero lwenze wano. Bokumara mwezi gumu lirechi. Tokuva, togeza ndo mkuba kugwe. Ato ja kumalia ku police. Tukiriziganyiza. Bansibe na ina mfira ku mazima. Mazima ti ku mfira ku. Agese ndi? Gwe. Gareke. Gwezo uri ati yazibie. Gokubesimu. Njakusa sura izange zija kudda. Tukiriziganyiza. Tura wansi. Ndode. Nesina buzima. Kana makase gabo mwesa. Chimanyi, chimanyi. Ato na yale sana wangazigezo kuita. Eee, ya makasi gange, ni yato sutu kisha katuchaka sulamu. Ni wakubadega ku. O, ni yale sana wangazigezo kuita. Ize si gange. Nika musobia. Tewali uzimu, mureke. Tuchiwe mwabude musobia jakubayo. Bade saba, ugeneko mkisengo mnemu. Nangi ngeende. Mureke, mureke. Kari, nina kakati. Ayo itu sivya mwibia mwina ye. Tujia kulewa. Kanda mecho, kansale plani singa kawo. Waka jie mugenda. Mugenda tani kakwete maatema. Ejina vongyo kusana manyo katolina. Wase ndewe kefusenzi. Kefusenzi. Zengenda kusale mbele nesu huko kula wikatichi. Okay. Waba, waba weshterira. Mm. Kari, nduza checho. Tuyanziza nyo tuyanzige. Tewali uzibu uzibu. Wale kutube edela u. Kari, mm. Tujia kulewe chukula. Munda angeno chage na maso no kunyumirwa kuyugana ni lifestyle ebintu bizibu ebintu bye unyisa lwachi ngamati bye unyisa kubanga omukuru ate yandi bade omuzeyi wawaga ebizibu ebiri bingi obiba sente bungi naye ato muzeyi tato mulama yali mukutigobya family ye family ajisa bubi family tetambula bulungi lina katono no somerwa no gabane what is on so ade bari wachi nakugera kale Mubala imurunji nyawa kuru wabu, familia yawa Seka Jugo, Muluta, Mirembe, Zagone, Mama, Namalome, Nsonga, Sinyangu, Yadina, Karunezi, ya, ok. Kale, mwebele nyoko wanga mtu gobele anu kulifestyle, tuja kuwa taganato, omurundi ogudawa kuru kusatu, tulabete Nsonga zinu, waje za gwira, amivuja jile wakaji na gwira ludawa, wakamu gana bigari mwa mantupana, neba, chika,